Emmanuel, tubera ku lifestyle Uganda kutukwasanganyiza ebintu bino. Mwebale nnyo okusubscribinga Nkwane Rose Construction ku 0788841715 nekola ku byakuzimba. Bakubire bookinga ate bakutekeretekere wonooteeka amakaago, that is ng'eggwanga lizeme okutambula obulungi. Mpozi nabagala plots tujja kuba tukwatagana, ojja kunoonyako ku akaunti yange yawaswa Emmanuel Facebook account, sindikirako message ojja kuba tuwatuuliziganya. Kakati waliwo obuzibu obuliwo, munansonyiwa naye n'ensonga bakwatako nnyo, agwe kina bakiyisizeo bya nansonyiwa. Ensonga ya Buseegu, Nakayiza Jackie, erinnya ndyogedde because this is what happened. Nakayiza Jackie wakoze live video, obaze muyita Facebook live, n'ogikolera mu group eya Ugandans in UAE. Yes, ekisooka kya byonna, muli mawanga g'Abawalabu gye mumanyidde obulungi nti Obuseegu tebukkirizibwa mu Buwalabu. Obuseegu kive nnyo nga bw'okiwulira, ekyo mmanyi, mukimanyi. Wagenze n'okola vidiyo eno ng'ozina ng'azina ekimansulo, oyambadde half naked, oli mu kuzina ku live video. Man, ekisooka kya byonna, oba otyobola amateeka ga Facebook, ekyo kimu aga obscenity n'Obuseegu. Ekyokubiri kyanwedde kalaho, bananyini Facebook bayinza obutakufaako nnyo, bajja kuggalawo bugazi page yo. Naye akatambi ako ng'osinzidde mu Buwalabu, imagine mwokolera ebintu ebyo mu maka g'Omuwalabu eyakuwa omulimu. Singa kiripo yeetonnya nedda mu maka ge, oba neesaasana bulungi nnyo mu nsi z'Abawalabu ezo, mu nsi specifically mu obooli, olowooza kiki kiba kigenda okuddirira? Bannammwe baba wa mubeera ntetera okufuna complaints zammwe wano, nnyingi nnyo zifuna kuno, n'ezimu Calvin n'azifuna gy'abeera, era ezimu ze zimutuusanako nga muzimpeereza. Mugenda ne mucomplaininga nti abasajja babajjako amasimu, naye ate ku bintu bino Nakayiza Jackie biwakoze, lwaki omusajja aba takuggyako simu? Because akuwadde simu n'akuwa ne wifi ey'obwerere, kyendowooza nti agikuwadde sometimes to communicate with your people, abantu b'olina e Kampala oba ng'owuliziganya nabo, ekyokubiri bagikuwadde okuggyawo ekiwubaalo nti munange oba tolina by'okola, wumulizaako ebirowoozo ku simu yo, genda ku intaneti osaakinga ebintu ebirala okolereko by'okolerako, so si kukwata simu kugipulesinga olwokuba Facebook weri otandika okubanga okolerako ebyobuseegu okuzira ng'oyambulidde abantu. Ogwo muze gubadde guyitiridde, gubadde gutandise ogenda nga osaasana gufuze common people hosting watch parties ku intaneti kuno ng'ali bute. Omu ku bakikola muyita Alicia Boschik. Alicia ali mu America, naye okikolera mu maka g'omusajja yakuwa omulimu. Kakati bw'akeera ku makya n'akuggyako essimu oba n'akuggyako wifi, ng'otandika kutunoonya ng'otukubira amasimu oba ng'okubira Calvin simu ng'omugamba munnange munnyambe munnyambe, omusajja anziggyeko essimu. Kati wano wagira obuzibu nti mmwe kennyini mujyajyamye eddembe lyammwe. Baana mmwe muva e Uganda nga muli banaku, nga muli baavu, munansonywa most of you. Nova e Kampala nga embeera muviriddemu, you don't have money, ng'ogenze kukolera famire yo, ogenze kubeezaawo. Bangi nnyo gye muli ne famire zammwe zitambulira ku mitwe gyammwe olw'akasente ke mukola. Naye ate ne mwerabira ekyabatwala ne mudda mu kukola ebintu ebitasaana. Oli ku mukutu hosting live video, oli mukola watch party, ensi yonna eri mu kwota buliro. Kikolere Uganda, kikolere mu nsi endala, naye oli mukukikolera mu nsi gy'omanyiddeko ddala nti Obuseegu kive. Amange mulimu ekibambaza ebibigoye ebinene tembyambala okuba nti mwagalanamu. Baibambaza oleme kukola ki? Bosi w'omusajja aleme kulaba kabinako bwekenkana. Mubyambala bosi waleme kulaba bbeerere bwe litunula. Mubyambala bosi aleme kumanya bwakola ki? Bwe wakula. Kyekibambaza akagoye aganene agalinga agabasawo okusobola okubanga bababikkako. Lwaki? Beewala kukomitinga adultery wabwezi. Indi bosi ajja kulaba leero ng'omunyenyeza ebbina, n'ekyomunyenyeza ebbina n'oguddako n'oguddako. Ekinaavaamu ng'akwendako. Okitegeera? Kati n'amateeka mugamanyi nti abaana basinga obungi bosi wawaka oludda, taata wawaka gumita bbaba nga bagamba yingira ekisenge. Lwaki? Bageza okutaakiriza nsonga za Buseegu kubanga tebusaasana. Mukimanyi mu Busiraamu ne Buwalabu Obuseegu kibi nnyo. Kakati
we bakwa de wifi weri togisasulide obakale ya free instead of using wifi osomereko byo nokusomerako bya magezi okolereke ebintu ebikuyamba okumunicating ne bazadde bo you know obeko choteekako ku bulamu bwe kyenja olwo ekisinga kawo oli mukwesa wifi kukolerako bya busego kuzinirako kimansulo kwambala ng'oli bute olw'okubulaga nakayiza jaki kino kiddamu gw'omukube nakuterwedi hande ne kapisitig nebifaana ebibibyo obonfuna so ekintu kino nkyogedde nganze but kiringa ekyokusaaga naye bajja kukwata bajja kuvunaana bajja kwengeza poliisi bakube fayini bakugyeko omutwalo gwa liyadi gw'okoledde omwaka mulamba bakukugyeko dadu zonadi bakusibye emyaka gyabwe gye baagala because bagenda kugamba wamenya amateeka g'eggwanga obusegu tebukkirizibwa mu kiki mu nsi zaffe Jordani, Saudi, Omani, ezisa mgezi uzembera mwezi dolode. Mwishimanyo usegu, it's prohibited. Areja zo kunumanti, live video wajikoze mkasera, ngaba noba siba. Akasera kano, Middle East yoneri mkusiba. Bantu, bali mbona dini, obonfuna. Katinga wakula wakule mtu vekisegu webitio, kusosho media. Mubisera ngabali mkusiba. Then obolu zebagenda kukule lachi. Bobe na kukwana neba kusanjaga, ugena tugambati. Ngova yongo rajana. Kati, people mwe abamu kumwe mamu filao kandina basa jamanu sometimes ubakula kuhulabi. Omutu ya kuwe simu for easy communication. Ade simu jikute, usazo jikuwe samu videos na kuwe sako nyuti. Echisingo kumerechi mwe yonanti ulimusi, joma inda danti ya matika, chive. Okuma nyoma nyanti kuwe basa ni mutabani wa bosi, chive. Okuma nyoma nyanti kuwe basa ni mkamao, chive. Chikubia nama yanyani chikuteme sako na omutuwe. Kakati, gwengo kuwata simu ngo jitega. Choma nyido ulu nyonyo ntaba, tupake na kusasa nyakatami, kakende viral, ensio nye kanawe. Wene ulize chivuzo, singamu kama au ya kuwa mlimu, wenaka iza jaki, akulaba, ngolimu chisengo, ngolimu kuzina, mlimu, bali mchisiba, basiba, olimu kuzina chimansulo, ku social media. This is very bad, eh? Mkoze say, obude, mbibaba wade, mumanye naku ya batu wala. Waleka batu kama kumi ya vidi Kampala, bali inda sente zokula. Gwendo zina waga wako omuntu wofa kutofuna huzibu kwa wawo efiride. Nebu wofa, abasiga deo wadeba kufuna beba singo kuruma. Echo mchigende renyomu kufa. Bofa tobo chatu wagazaji. Obo ufude, ofa no vau. Ne nyoko gole se kumusi, chitao, baganda bo, abana wa mwe. Abasinga mwina abana. Baba genda kuchife singa raf. Gwolo kuba wakulo kwesi diwaza no ofa. Nolo chinjaga tupede bantu wakulu. Mukole bimukola nga mulooza nnyo ku bantu bombe mulese mabega boyino okulabirira na outcomes ezegeno kivaamu oyina dembo teka esimu yono teka kakaimba ko nozina oba nokola byagala nengu yambadde bulungi oba kitegeera kati so munange biba bitono nekyo kintu kyabadde kibi jagala kibere kyakuyiga eri mwenna mulekera okolera obuseku ku social media nadala mwabali mbawalabu bukole what is an extent bena ngo chimanyi bijja kusasaana lujja kubolo bigwe matuga bossi wo oba bigwe mugwanga officially government kwat bakusibe bakuvunani toja nakuta Kampala kubango menya mateka gense eyo ate mbamanya abawarabu so people mumanye kya batwala muleme kudda kumkutu kwesi walizako mukoleleke ebintu bya magezi funa akadde ko tulosomesa abantu kulani kali mubango olemedde okufuna ekyokukola ekirala. Somesa abantu okufumba. Hii, ganyo okudda ku mukutu okolerako ebya kiseego. Sibyogedwa kwa ntisagala mbikole, naye ndowooza nnyo ku bulamu bwammwe. Some of you, kikyo kintu kiki ogenda facinga, what next? Singa bakwatako abasajja ng'oli mu kuzina ekimansulo ku social media. Wapostize mu UAE group. Watch out.